Ate ye mwatu jeno Yoweri Tibwabura Museveni bwatalekera awo okubanga ate awamba BanaUganda mu nkola eya drone ate kyaddaaki embeera yandyeyongera okusajjuka oluvannyuma ate olw'omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine okwegattibwako babakulu oba ba leaders ab'enjawulo ne batandika okutandikawo campaign esobola okubanga ate mwatu ekunga abantu ku nsonga y'okuwamba abantu baabwe ku mukutu ogwa Pregen Media mutumba nyingiddewo kubanga kuwa updates ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda na gamba na video jiweka like ate mwatu jiwulire commenting endowooza yo. Yes, Jordan Carter, Oman, Dubai, Saudi Arabia, Damascus, Uganda, tubagamba moli big nyo mwebali kubanga ate yonna muna Uganda n'abantu abalala gye musinzira tubebaza okubanga ku mukutu kwe muli ate mwatu kyaddaaki abakulembeze ab'enjawulo begasse wamu ne bagamba nti ekimala ekiwamba bantu kifuuse ekiwamba bantu okubuzaawo abantu kutabuse eggwanga lya bunkenke essaawa zino ate mwatu ne bavaayo ne bagamba nti abantu be muwamba bayina famiriz zaabwe bayina abaana ab'okulabirira bayina abakyala ab'okulabirira olw'ensonga nti essaawa zino abaana abasinga mu communities ez'enjawulo tebakyasoma oluvannyuma lw'okuba nti ate bataata baabwe ate nga mwatu bebalina ekyo kye baleeta ewaka ate nga bebabaweerera n'okuba nga ate beba breadwinners oba bebakozi ewaka okubaako bye baleetera ewaka oba okulabirira famiry zaabwe mwatu basiiba batwalibwa mu zi drone zino kati abakulu bano abakulembeze bagambye nti abantu abatulonda batutadde ku nninga ne ku pressure batubuuza abantu baffe bali ludda wa famiry zisaanawo famiry tezikyayina buyambi olw'ensonga nti abazirabirira drone zisiba zibawamba abakulu ne bateekawo embeera ku gavumenti ne bagiwa wiiki emu ne bagigamba esobole okubanga ate esumulula abo be bawamba bonna basobole okubanga badda eri famiry zaabwe basobole okulabirira abaana baabwe era mu mbeera eyo bakoze ne press conference si wali side za wali enansana obajiite nansana municipal council offices nga bakulembeddwa mu speaker omu amanyiddwa nga councilor speaker manyiddwa nga right honorable Hamuza Kasozi ne municipality MP Wakaima Musoke ne bavaye ne bagamba nti government mwatu byonna ebikoze naye tujiwadde wiiki emu twagale benga etadde BanaUganda be bawamba olw'ensonga nti famiry zaabwe zisaanawo toyinza kuwamba mwana toyinza kuwamba tata n'olowooza nti ate famiry n'asigala ng'etambula olw'ensonga nti ewaka wabaweta ag'okulabirira abaana balina osoma omukyala atakola ate ekonomi naawe giraba ya bunkenke so ne batasikinga gavumenti ya Tibwabura ekole buli ekisoboka ebenga eta abantu abo kale tujja batukubulidde ebinaaba bizeemu oba response n'abevuddeyo ne nga tugamba nti likinga commentinga era subscribing ku Pregen Media.